Okay, nkulamusa nnyo omulungi we nagenda amasono gwange tulaba manya nze waso Emmanuel nga bulijjo ku Uganda Lifestyle kwe tusinza okubanga tukuweereza nina omu ku banene ba champion ba kabedu mu kuba ekintu kino agenda kuwandira mwaka tonotono nga ye mukulu champion agamba ki ndi bulungi nnyo ndi musanyufu nnyo kalate sawa ino njokya era onkwatako katono nnyinza okwokya nimukweteeka enkya tugenda kubeera mu official weighing in nga tulina oluddingana olwali match etaya kwegamba nze oli mugamba musajja fight teyaggwa twali tulina okuba na fight round 15 ne mu round ey'okutaano nage okulaba ayita mu nkwawa naye ku mulundi guno nti nze neetesetese ngu ennaku z'omwezi sa tugenda kubeera lwa mukaaga nkota training ey'amaanyi ate namuwamba omanyi ngeri gye yeeyita pain ennaku zombadde ntrainingira mu University of Pain mbadde Tanzania mbadde kabale tewali wasikoze training nga neteekateeka nti buli kintu kyonna ndize mu revising from the stigma up to the answer ateno ali mu yellow corner nze ali mu red corner mukimanyi nnyo red ya mutawana nnyo era ya musayi ti power people ya manyi nnyo era nze ngamba umalusema ta yeteeketeeke nti nkoze training tikuluno tewali kigenda kugaana buli bukodyo bwonna mbukoze mfunye ba coach abenjawo kala tomanyi nayo coach we bamuyita Master Kingsum Kingsum mugenda kumulaba ebintu byengendo okukola mulinge kintu kyengendo okukola semata mumujja kunga matwagala kulaba ku Kingsum ndyoke mutegekeyo kapate ndyoke mbaletere coach mumulabi kiche kyagaana mabega kawo kachaka lokola akakulemesa okumaliza omuzanyo tewali kyagaana eri ali first obstacle katugenda mu second obstacle omanyo kubweso kasikwe kubulya wabula amaddingana gano gagenda kubera ga mutawana nnyo kubanga nze buli kimu kikoledde wano era zijja ne ngamba abantu abawagizi ba semata bali bajja ne bagamba mu semata akolera Thailand era semata akolera bweru oyo azanya n'abazungu nze nkoledde wano nkolera mu Uganda ndi gola Moses of Uganda na yu musajja yajja n'agamba nti gola ngenda kumukuba era nze neetaaga kubuuza kisinga mubuuza semata mubuuza nti semata kiki ekyabaawo watugamba omusajja ogenda kumukuba teke bibiri wamukuba buteke buna bula na buutanga obuugi kiki ekyabaawo ddala semata eyagamba nti agenda kuba gola teke 14 n'amukuba buteke busatu ate na buutanga obuugi wabula nti ku mulundi gulwa abantu yagamba kuba teke bina n'akuba teke n'atikuba buteke busatu ku mulundi gunayinza obutafuna chance kuba teke kubanga lulio lala ya gamba bina bina teke na kuba teke satu katate ku mulundi guno kicha agendo atempuli ya mwale raundi meka ndesagala kumuwa raundi wana ajugwira ko wajoja kubanga agala kumuteka konso ke mutakulenge nkoko ndio ke mutakulenge nkoko ndio ke mubengwala ngenda soka mubengwala eri mawuno abana bagenda jukuba muno oluyimba katukubengwala ngaje tuje wakuba semata abantu baite kuna kusomeza meka ngenda kusomweze satu ngenda kuba rwa mukaga banange mwa abantu njagala mumberere mulero temwebelera mu wabula njagala mumberere mu njala mujje tuteeka omuzannyo guno gwaggulu nnyo nti olunaku olw'omukaaga tulina abaana abato abava wansi aba pro ama abaana ba amacha bagenda kubeera nga batulagako omuzannyo guno mulungi nnyo egeti zigenda kugulwako geti saawa 11 kaate geti zigenda kugwa lwa saawa 5 n'ekitundu leero batugambye tetulina kikuba paka ku macya era saawa zino agenda okwera esaawa 5 nga Gola Moses ndi mulingi omanyi abalwanyi bamanyi okwerwisarwisaayo era juzi nagenda okutuuka mulingi nga semata simulaba ku mulundi guno leka ntuke semata nga limu ngenda bakuba emiguwa ngwe manye nti otidde kubanga bangambye yatandise okutya yakankanyedda muyagambye mbu kakati mwatempale yeetaaga bagitwale bagikendezeeko erabika ekoze nnyo semata ne banakendeze empale kate naze nempulira omu ku batulinabe nga munyiivu nnyo ngaagamba naye semata atusobedde ajja mu jimu mukamwa ataddemu omwetango mu nsawo ataddemu omwetango kati ne mbabuuza ati ate omwetango gwaki muyeetanga ngumize ngenda kumukuba na teke semata omwetango guwonya mabuwale ladies and gentlemen ogenda kucyumulya nti byewetanze kuno tewali ebyo naye ngaaba wali eriwona tuyanza nnyo sebo tukwagaza buwanguzi blood okay yoyo mukulu Gola Moses of Uganda champion olanogenda kubeera ongenda kusomeza satu ku lomukaaga owali ku Freedom City egenda kubeera rematch gye bagenda okwanga badingana eyasooka byagwamu ennabe kubanga agamba nti baamutega this time around katusubira kigenda kubeera clear nyonyonyo ndamwera mwena mbereyo Fera tubeto okuva kwa lifestyle mujembe leo ku luzanyo olonga semata the pain abafaka ne Gola Moses the victor mubere bulungi mwera.